n'amakulu gaabyo. Bino bye birooto bulijjo by'oloota ebikulaga nti nno ggwe n'obwavu muli kimu. Era obwavu bukuunyako, era obwavu gwe wabufuula kati na bwavu bwo. Era buli bwe bayita abakaaba ssente oba abakaaba obwavu gw'omu ku bo. Era nga ggwe buli akkubira ng'ayagala obeeko ky'omuyamba mu bintu by'essente, wabula tomulimba naye omugamba mazima nti sirina wadde waafu. Omuntu okuloota ng'ovuga emmotoka naye nga tegenda teva mu kifo. Sinakindi oluusi eyinza n'okugaana okwaka. Kale tunuulira emmotoka ng'ogitudde mu butuuziro ng'eri awo naye nga terina gy'eraga. Ng'obadde olina gy'oyagala okulaga naye ng'emmotoka tevaawo mu kifo, oyinza okutuuka gy'olaga? Kano kaba kabonero akakulaga nti olina omwoyo ogusibira abantu ewantu mu kifo kimu nga tebagenda mu maaso. Mu Luzungu spirit of stagnation, nti g'oli awo ng'amazzi we ganaabeera mu kannya ne gabeera awo nga tegatambula, gali mu kifo kimu geewogomye. Kwegamba gobeera ng'omuntu eyeewogomye ewantu nga tovaawo, togenda mu maaso, toyiya kikiddako. Oyinza okuba ng'okola naye nga tolina gy'olaga mu maaso. So munnaye muganda wange awuliriza, tofunanga ekirooto kino n'osigala nga weebase kisabire, era nga weetunula mu bulamu bwo, oba ogenda mu maaso oba tewali kitambula, kuba waliyo abantu nga n'omwaka guggwako nga tasobodde kwegulirayo yadde akagato yadde essaati empya. Omuntu oyo aba agenda mu maaso. Okuloota ng'oli mu ssomero gye wava. Era ebirooto bwe biti bijjira nnyo ddala abo abantu abaava mu bintu by'okusoma. Nabagamba nti okuloota ng'oli mu kiraasi guba mwoyo gwa kudda mabega. Guba mwoyo gwa kudda mabega, era abamu bafuna nnyo ebirooto bwe bityo ng'akugamba nti nabadde ngezaako okudduka okuva mu kibiina ngende, naye ate ne nkomawo okukima mukwano gwange. Olaba nti wabeerawo omwoyo ogukuzizza okwefuula nti gukuzizza okime mukwano gwo, ate ogenda okuzukka ekyembi nga mukwano gwo oyo tomuggyeeyo. Oli nagamba nti naloose ng'essomero ndidduseeko ninnya ebbaasi, naye ne banzija ku bbaasi abakulu ne banzizaayo ku ssomero. Kano kabonero kakudda mabega. Era kano akabonero kano ak'okudda emabega n'emirimu gyo gw'okola odda mabega, ate era kasobola okulaga ewantu ebintu we byakyankalanira, byatandikirawa. Jjukira nti tusoma tubeere bulungi, ne wano bakulaga mu kirooto nti gwe tova mu kibiina ekyo era tewavaamu. Bannaaye, weetunulemu ng'owuliriza ebirooto bino. Bw'obanga wali okifunyeeko, we kiba kyetaagisa kusaba, saba. We kiba kyetaagisa kusiiba, siiba, omenye endagaano ezo oveeyo. Banno kirabika bubi ng'abalala bakola bagenda mu maaso, mukola omulimu gwe gumu, oluusi ne ssente muyinza okwesanga mufuna ze zimu, naye nga gwe tosobola na kuserevingako kugulayo kataka wadde akamotoka, nga n'okuzaala okuwasa okutya, naye nga banno b'okola nabwe mufuna ssente ze zimu, oluusi nga n'okubasinga basinga okufuna ssente, naye nga bo bagenda mu maaso lwa nsonga tebalina myoyo gibasika gibazza mabega. Nkujjukiza nti gwe ayagadde okubuuza ekibuuzo okumanya ennyo buuliza wano ku YouTube
kijja kuddibwa mu mangu. Ekirooto ekirala, okuloota emmese n'ebiyenje. Jjukira nti mu Luganda tulina n'enjogera egamba nti gundi mwavu ng'emmese y'omu kyaki. Bannange emmese n'ebiyenje abaali babirabyeko nga bingi mu nju ezo ga babirundira muli, be balabye ku ki obwavu tekitegeeza. Jjukira emmese zitambuliramu omwoyo gw'ebiteega. Ekiteega kino kitambulira wamu ne walumbe, ate era kitambulira wamu ne kalondoozi. Kati olwo ne balyoka bamenyaamenya pulaani zo ne balyoka bazirondoola, obwavu ne buluma ggwe. Ate era teweerabira nti abalogo batambulira nnyo mu ebyo ebintu, ng'emmese gy'alabiramu abalala ne beefuulira ddala emmese. Tolabangako mmese oba towulirangako omuntu abakugamba nti nagobye emmese neeyingira ewantu nga mu butuufu tewali bintu, tewali ki, n'emmese eyo neebula. Gwatakirabanko weesiimye n'ogoba emmese ng'olaba weeraze, oluusi tejja nawo ng'ebadde nnene, naye n'ogigoba n'ojja okeberewo nga teriiwo, golooza ebeerazeewa. Ebiteega era buli muntu alina emmese mu nju, toziraba bulabi n'ogamba twazimanyiira. Obwavu tebumanyirika. Era bwenjogerera naye weetunulamu, obwavu bukuluma. N'ekyokulya otuuka ekiseera ng'owammanta kiwammante. Kati siraba waaki tosiibako era n'osabira ebiteega bino bive mu bulamu bwo. Ekirooto ekirala, bangi baloose nnyo ebirooto ne babikomya mu kkubo oba nga bikoma mu kkubo. Okugeza, singa oloota nga waliwo akuwa omudidi gw'ensimbi oba nga ssente nnyingi, si zino ze ne bagamba nti 50,000, mitwalo 2, binusu, ssente bwe zityo. Okuloota nga waliwo akuwa ssente nga nnyingi kibayita omudidi gw'ensimbi, naye n'osisimukira mu kirooto nga tonaba zikwatako. Jjukira nti nabagamba buli kimu ekitutuukako mu bulamu bwaffe buno bwa bulijjo kisookera mu bulamu obw'omwoyo. Kaakati omuntu singa osisimuka nga tebakuwadde ssente, mu butuufu oba tozifunye, oba n'osisimuka nga waliwo ekintu kye babadde bagenda okuwa, abamu baloota nga babadde bagenda kubayiira amafuta, to be anointed. Abalala nga balina ekintu kye bagenda okugula, nti mbadde ngenze kugula mmotoka, mbadde ngenze kugula nnyumba, naye ne wabaawo anzuukusa, oba n'ensisimukira wakati mu kirooto nga sinnakwatako. Obeera olina omwoyo ogukuzza emabega, era omwoyo ogwo tegutera kukola kikyamu, naye gukujja ku ebyo ebiki ebirungi, era omulimu gw'ogwo omwoyo kukusuuza. Era nga bw'ozuukuse nga tofunye, ne mu bulamu obwa bulijjo tofuna. Na buli aba agenda okukuwa, olwo omwoyo gwayita kidibo nga nagwo gujja gukulemesa. Ogenda okukuba ku ssimu teriiko, yagambye essaawa 8 nagamba ate sisobodde, saafunye ssente. Gamba obeeraawo tofuna. Buli aba agenda okukuwa takuwa, wabeerawo omwoyo ogumugaana okukuwa. At least kale ye afuna ekizibu ne kimulemesa ggwe okukuwa. Ekirooto ekirala, okuloota ng'otambuza ebigere
ng'ebigere byo temuliimu ngatto. Jjukira, engatto mu kirooto zitegeeza ebintu bingi era za makulu nnyo. Kasooke nkuzze mu bulamu obwa bulijjo, bangi batugamba nnyo, oliwo aba alina ekizibu n'akugamba nti naye gundi gwe singa nkuwa mu ngatto zange n'oziwulira. Omulala n'agamba nti nze yadda mu ngatto z'ono. Oba onfuna bulungi? Omuntu abamu baloota nnyo nga bambadde engatto nga zibanyiga. Ndowooza omuntu era ayambadde ku ngatto manyi kitegeeza ng'engatto ekunyiga. Kitegeeza engatto toba na mirembe ng'ogyambadde eba ekunyiga teweeyagala. Ekyo ekirooto kirina kye-kitegeeza. Kadde wabaawo omulala n'ayambala engatto nga nnene nnyo. Mwali mulabeko omuntu ayambala engatto nga bw'atambula evaayo buno obukongovule ne bulabika. Ekyo nakyo kirina kye kitegeeza. Awo ne wabaawo n'oli ayambadde engatto emutuuka. Kubanga engatto bwe mu ku bubonero obutulaga obuvunaanyizibwa bwe tuba twambadde, engatto etulaga gye tulina okugenda mu maaso kubanga engatto ogyambala ng'olina gy'olaga. Engatto kya buvunaanyizibwa. Kugamba mu kirooto engatto kitegeeza ebintu bingi. Kaakati singa oloota nga toyambadde, buli kirungi ekiri mu kwambala engatto gw'obeera ofuna kibi kubanga kuba tolina gy'olaga. Tewali kye basobola kukkiriza nga toyambadde engatto. Mulimu ebifo kuba akafaananyi ng'olina woofiisi oli najja tayambadde engatto ali bibye, oyinza omumukkiriza ne waba ng'alina ssente omwekengera. N'olwekyo bw'oloota nga toyambadde engatto, manya naawe obwavu, tolina buvunaanyizibwa, obeera awo. Ekirooto ekiddako, okuloota ng'olonda ennusu. Wano n'olondawo ekinusu, n'obuukawo n'olonda ekinusu ekirala, n'olonda ekirala, n'olonda ekirala. Tukimanyi bulungi nti ebinusu omala kubikuŋŋaanya okufunamu ssente ezeegasa. Ennusu zireekaana, ozikuŋŋaanya nga zikola noise naye nga valu yaazo ntono. N'olwekyo okuloota ng'okuŋŋaanya ebinusu, kino kiba kikulaga nti gwe oliwo kugamba enfunayo yakukuŋŋaanya bukuŋŋaanya ebintu byakugatta bugasi, byakulonderera. Ssente zo teziwera. Ssente zo teziwera, zakulonderera mpola mpola, ate bw'olonderera nabo butono. So olwekyo bw'oloota ng'olonda ennusu, manya enfunayo n'obwavu biriwo. Nfunayo ntono, tosobola kwemalira kye bayita omuntu nti nze neemalira ebyange, neemalira ebizibu byange. Which means ssente z'ofuna tezisobola gamba oba nkiyite ntya simanyi, tezikumalira bizibu. Ekirooto ekiddako, okuloota obulogoyi nga bukwetoolodde, oba mu luzungu buyite donkeys, ng'olaba bukwetoolodde eno n'eno, ogenda okulaba ate bukugoberera. Ogwo nagwo omwoyo gwa bwavu. Lwaki? Bulogoyi obwo. Obulogoyi obwo bwebaka nnyo. Buyinza ozzuukuka essaawa nga 6 ne bwebaka nnyo essaawa eziddako. Ate obulogoyi obwo bukola nnyo ate busasulwa kitono nnyo.
ng'enjogera bw'egamba nti abakola ennyo basasulwa kitono nnyo, ate abatakakaalukana ne bafuna ennyingi. Jjukira nti endogoyi eno yeetikka abantu neyeetikka n'ebintu. Bw'emala okutuusa yo kasita bagiwa amazzi neefuna n'omuddo gwayo nga yeebaka mugizuukusa ng'erina gye batwala. Kati naawe w'obeera oli kaba kabonero akakulaga nti ggwe weebaka nnyo. In fact mulimu n'abantu nga basumagirira ku mirimu. Ng'oli abeera ku mulimu n'asumagira, ne bakasitoma ne bamuyitako. Naaba ng'akola nnyo ate ng'afuna kitono, tasiimirwa. Bw'abeera mu woofiisi tebamulinnyisa ddaala, talabwawo, wadde ne kaweebale tebakamugamba, naye ng'ate yasinga okukola. Kugamba naawe obeera nga buli obulogoyi nti okola nnyo naye ofuna kitono nnyo. Kitegeeza tekisobola kukumalira bizibu byo ekyo ekitono ennyo ky'okola. Ate kati mu kubeera ekitono nekikusanga ng'olina lubaalo ono akusika akuzza emabega, oba omwoyo guno ogukusika ogukuzza emabega, n'oba ng'omwaka guggwako n'osanga omuntu ng'ayambala essaati emu okumala emyaka 7, era nga n'oba omunoonya ye omunoonyeza ku ssaati. N'olwekyo weetunule muganda wange gw'awulira ebintu bino, naye jjukira ebirooto bino kivulaba nti oli wambuuza ekirooto mugamba annyinyonnyole. Ebirooto ebimu bisinziira ku ngeri ki gy'oba obirooseemu. Wano mpisizza kungulu naye nga birina amakulu mangi nnyo. Bwe kiri gy'oli weetunulemu mu bulamu bwo, ogenda mu maaso oba odda mabega, oba oli awo oli mu kifo kimu wamanyiira embeera. Jjukira abamututuka ekiseera embeera ne tugyetuuma nako. Obwavu bwange, ebirwadde byange. So n'olwekyo weesabire, siibako, weekutuleko ezo n'endagaano ez'obwavu. Kubanga jjukira ezimu ziviira ddala ku bika byaffe. Muganda wo mwavu, taata mwavu, jjajja mwavu ne kujabagira. Olowooza abaana bo banaazifuna ng'omwoyo gwo gukyaliwo? Buuza ekibuuzo kyo ku YouTube, kijja kuddibwamu. Omukama Katonda abampeera omukisa.